ngakomera kamaze okunzibu kule chiwanga katwe yongereyo era nawe ava omusayi mumanyo kozesa akakomera omalo senya tonyezaamu bwoyo togenda kulaba togenda kuddamu kuva musayi mumanyo abantu bava musayi mumanyo nomanya zebidayo olwaleero yasenye kubanga ngo buli wosenya wabawo ebizibiti oleka ebizibiti mu kinaabiro ate osula ku zino ennyumba zi namba mwenda bamanya ha namba mwenda leero kyatukoze ekinaabiro leero akirese akiddugaza embeera giveemu kozesa butu akakomera nawe bakwewuunye ajjukira bwava ebibuno omusaayi ne guva mu bibuno akamwa kaba kaleekaana kuba omusaayi oluusi gubaamu obuwuka bu bakitiriya ogenda okuba munaakaama abukabuka nga tena atya nnyo abukabuka oyinza olowooza deti ya gaasi tobonaabona na mbeera tonyezaamu buto wakakomera era nga buto wakakomera ono mulungi nnyo eri buno bukoporeeti obwo buwala manyi oluusi bambi bufuna ze bayita menstrual cramps buba bugenze mu kasanvu nga bugenze mu nsonga bufuna okulumwa mu eri mu kiwato kurampu eruma eringa kiri bali abakola ekibi kiri ekyomwoyo gwa ggwanga bakubonyaabonya tekimanyi namagalo kurampu temanyi magalo nalabano babiloni nga asunisa banne magalo naye sebo kufuna akakomera wesigeko periods tezijja kusumbwa nywako sige ne mukiwato ate naawe alina heavy flow ngo kugamba nga omusayi guvayo mungi naawe n'otya ngolowooza ogenda fuuka anemiki omanyi omusayi nagwe guyitirira ennaku zino akasente kafuuka akasente musajja akugulira paadi emu bbiri ttaano ate gwe n'ogenda mu paadi 20 mu nsonga n'omalamu weeks bbiri embeera eyo tugigobe nga tukozesa buto wakakomera munywe matonda ataano mazzi agabuguma wesige ne mundira awo mu west line awo kakoba buto wakakomera ajja kukolera bulungi nnyo kugamba kabuto wakakomera takolagana na kulaba musaayi wonna awali omusaayi akakomera tekagala ku musaayi kagala gusigala eri mu misuwa naye buli omusaayi gutandika okutiirikatiirika kakomera nga kanyiiga buto wakakomera gamba gondeddayo era buto wakakomera ono mulungi nnyo mu bulamu bwaffe naddala abalina ekiwanga ekiwanga kifuuse ekiwanga era nze waliwo omukwano gwange munnamawulire omu bamuyita Michael Kisenyi yangamba nti akakomerako katuume Kisenyi kakisenyi kubanga nakamuwa mu studio naava ku ntebe nakako wansi program nevako for 1 minute ensi negamba omusajja abadde ki ne basindikira baba rescue kumbe kakomera kamuli muyamba ku kiwanga omanyikana akakomera kayamba kazigula ekiwanga abalina ekiwanga sinasi kano akakomera kasufu ate kangu nnyo ofuyira bufuyizi bwoti mu ngalo nokagira bwoti ndowooza mu abajja ku ikotoriyo kekabaaniriza kekabaaniriza sisiriza busi nonuuza sagala kunuusa nnyo nyinza okugeziwala ennyo puroguramu zonna nenziwamba bukedde egenda okuvaako nga nkyaliko ekyo kimala awo maze okukyajinga obwongo kakyajinga obwongo kuba kasumulula bladi kuloti guno omusaayi guno ogukwata mu bwongo abantu abafuna stroke omusaayi gukwata mu bwongo ne gukozinga stroke musaayi tuna pressure nagweri kozesa akakomera kayingira ne kafumita nkawulira eno kati nkawulira mu nkoona nkawulira ate kali seefu omwana omuto tekalina buzibu nze sigenda keerabira lumu nali ku parliament bali bampise bayitiremuko mbalaga exhibition ababaka abawaka benawo akakomera kano ne bakanuusa ngenda okulaba nga ne mu paliamenti bateesa bulungi naye bannaabo abatakanuusa ngenda okulaba nga ne bulanketi baleeta bebaka abamu ne bavulula n'okuvulula kati ababaka bonna mubagambe banuuse nga kakomera kajja bawagala obwongo gwalina senyiga naawe wekiwanga kanuuse kasiige namu bwoti ojja kulaba nga ennyindo ziteerawo era nze ntambula nako era lumu kye sitagenda kwerabira kakomera kano
nakawa abana abasajja abakuuma omukulu amanyi abo banyiiza baali bagala kuzala walanka bagamba omukekufu biki bino byolese wano zino gundi pipu bino ebyuma ebikamula biokakasa bikamula nabagaba kale kansoke nkamulira omukulu ettete ne ndi mukamula kati nala bamatidde nga bategedde nti omukekufu kyakola akimanyi musajja yasoma muyivu nense mumanyi nemba wakakomera baka kamera abo bakamanda ba special forces SFC babuza ngo mukekufu ne bakaba amaziga ne bak anti kati bona bateramu ne kumudalasini na ino bapanishinga era kiri kuri kodi mu Uganda yo nayo na nze achasoso okukabya ku basajja abo kayamba nnyo ku bantu abaine mpanama basajja abo bodi eyo ngo ine mpanama mpanama wato jimani mpanama eruma mpanama ye hydrosil ensigo zino zigenda ne zizimba ne zijjamu amazzi nobanga nabubye kufuye nabubye alefuye ko omuntu omukufu wenyindo eno yonna nezimba work nezimba kati mu mbeera eyo ate yo ensigo ezimbe naye mpanama bwekuluma ofuwa kakakomera kano kabuto ku mpanama tokayona na mpanama mpanama yagala kutwala panama toyina ya ticket toyina visa kugenda panama jisige kobote ojja kulabanga emipiira giddayo mu position ni era n'omwana azimba omutwe nakugambye akakomera tekakolagana kye bayita fluid discharge omuntu n'abeerawo nga amazzi gazimba mu bigere kye bayita odima ne varicose veins fuwawo naawo akakomera era kye kimu ne ku mwana azimbye omutwe n'abaana abalina omutwe omunene nga wamujjudde amazzi bakiyita hydrocephalus kati omwana omuwa ku mazzi kugamba sigambe kyekijjanjaba naye kugamba kitangira oba kimuyambako omutwe ne gutayongera kugejja kakolanga diuretics kozaamu amazzi ago mu bwongo ne mutwe era nga bw'olaba bwe koza amazzi akagenda mu mipiira gy'omusajja n'afuna empanama oba gye tumanyinga hydrosil oba velcosil ze bayita inflammations era kanywi naawe okuziyiza embeera eyo n'omwana alina omutwe oguzimbye mutere mu mazzi amatonda ataano gwe naawe alina ebigere ebizimbye naddala bano abanyonya amata n'obushera ebigere ebyo ebizimba nywama kakomera buto wakakomera amatonda ataano okasiige nako ofune engatto ekutuuka negwe engatto zo bazikolera ku special order vaawo naawe ate ebigere binene sawa yonna tebigatto tekutuuka abantu batya n'okutonera ebintu batya n'okutonera engatto ate engatto gye bakutonera leero ekutuuka enkya ku sawa mwenda batakyakutuuka embeera eyo gigobe ng'okozesa amazzi oba buto akakomera olwo n'abantu bano abafuna zi bumps ez'emabega n'asamala okusala enviiri mu nkota eno ne wabaayo ebinyamanyama nayabizimba bintu ebyo bifaanana bubi ate bw'oba ng'oli corporate bitama bifuweko uno buto akakomera bijja kukka unaawava mu musaayi mu nnyindo olwo omuntu ova mu musaayi mu nnyindo bukasera nga weerumika sigamu buto akakomera tonyeza katishu oyiseemu ojja kulaba bino ate bibagamba wunzika omutwe omusaayi gujja kugenda ku bwongo bwa bwereere ngutoyo abantu bwe bakuba obutayimbwa omusaayi ne gugenda ku bwongo ne bagaana okuwona naye togenda mu mbeera eyo funa buto wakakomera mutonyeze katambaala katambaala bwoti then oyiseemu jakulaba omusaayi nga gukoleza ki gugenze gwalina situka naba buto wakakomera abakyala abalina enviiri ezirekaana omusajja tebabagamba enviiri zirekaana naawe n'otya tonyezaamu oli mu mazzi ng'onaaba mu nviiri ojja kulaba situka ng'agenze nga n'enviiri zo ziri fresh omanyi nkola perfume ndooza mu Uganda ne mu Africa nzaa yakasusa okukola obuloosa opafyumu ensi yonna ekimanya ago si mawulire naye akawoowo bwe nkola perfume gye ntaddemu akakomera erwawo okuggwa ne ku bantu ate ekola kye bayita wood perfume omanyi perfume za bikabo busatu waliwo fresh citrus ne woody kati woody abasajja bajagala nnyo kati bw'oba mukyala akuzigiridde akakomera n'okanaaba mu nviiri omusajja kamuyamba okuzibukula emisuwa n'akyajinga naawe ne weewuunya omusajja obeereeyo n'omusabira essaala atereere vaawo vaawo gwe naaba kakomera gambe daddi jangompe ku kafumito jangompe ku kahaaga aleta kahaga kuunyako mu nviiri mami tomorrow is another day naye kale mu mbeera eyo naaba ne sabuni w'amapaapaali
kugamba nime ku mviri zo kazi leme kuba fresh ne kusabuni ono wama papale kubaita African black soap atali mu caustic soda manya bachala bana abasabuni oli abasiba na gana nso sabuni ayoza ategwe banaba eskin yona ne kakanyaga esu sabuni nabo cha ogeno kula no wa black wano wa yellow wano wa red ngabambi afuse Uganda flaga asirikale bati bali ya bebuzo baba mkubira saluti obate bamukubira naye bukwe walembere nabo no sabuni atali mu chemicals atewe sigene chinzali yewe kizugo che chinzali kino kibaita tamarike bata kirimo no ruwonzi rw'enkoko ruwonzi rw'enkoko rumanyi ruwonzi che kino kigunde cha red kibera ku nkoko kibaita kob enkoko empange ine kirevu na icyo kimyufu eje kimyufu kirimo collagen sanja bobo ina batwe ngate kuri muriro nyo ku nsoju eh bine bintu sibya ya ku charging anto charging ira wa ubikorerera nyo akompora ampora ifune zinc atenu nsoju ya kulemesa no kufuna cha baita hormone imbalance ekikuletera prostate okuzimba ebintu bwo bituwe bitambula mucyaranyirire nawe batulebe ko muriro nyo mucyara wangirira batuleye te kuri muriro ababirana naba bona basendubu toto jabawo nabajja kuswamagwe hayo no mucyata ajya kuwagira ajya gamba ico ki ico ki muri nyawa gosi cyagwa mu kiralo cyendiga cyana namwe murimba ne mu mbere yo bituwe bityo bitambula buto wakakomera tumulabye ajya kwiyama no kuzibikuru emsuwa wali abachara n'abami abafuna masopuru masopuru kinyone kyesiba ngali ku duty ali ku minimu ya government yekiro bali ku mazongo to yabwe bageza ko kutonda agino laba ngumusaje afunye masopuru mugongo tukayana na masopuru jifuwe ko buto wakakomera sisiriza ngeze bye ipo zomukan ko fumo sanga ku ikotoriyo senge 15 mubiri mujya kujya tunyimyemo ate tusome mwigwe no gatako ebintu bino omutindo akutemya ko yagala wambazi omukan ko fwa kutemya ko buli lunaku buli sawa mukama abakume Shalom.